Okudelayinga okuwasa oba okufumbira omuvubuka, oba odelayinze Kukulaakulana. Kukulaakulanaakwo. Lwaki? Lwaki? Kubanga waliwo ebintu ebirungi ebiri mu kubeera n'amaka. Omwami luna akubuuziza, akugambye nti no ye woobwendayo ng'olina by'omwebuuzaako, asooka n'akubuuza, "Oli mufumbo?" Oli mufumbo? Yeah, good question. W'oliba ogenda okusaba visa, ebiseera ebisinga, "Oli mufumbo?" Oba ogenda okusaba looni mu bizinesi, mu banka, "Oli mufumbo?" Kiba kitegeeza ki? Nti tebabuuza for fun kumanya personal life yo kugiyingiramu. N'abandaga muntu bakatubuuzanga. Naye balina obufumbo, kirina gye bwataaki nga tetugambye omuntu nti nokola obufumbo bwe buti ne bwe buti ne bwe buti. Eyo si buvunaanyizibwa bwaffe. Eh? It's up to you. Eti buvunaanyizibwa bwo gwe nga bw'olabye okusobolako nga bwe kuli. Naye buli lw'odelayinga okuwasa oba okufumbirwa, oba odelayinga development. Waliwo omwana omu yali mutabani wa mukwano gwaffe, yasomera Mbarara University emyaka nga 2, 3 emabega. Omuvubuka oli yatwewuunyisa. Baali bakamala bweti, najja ewa taata we namuga, "Taata, nina omuwala gwe ndabye, njagala kumuwasa." Taata we naye atabeera mubi, tugenda mu meeting tuorganizinze, alabye munne omwana, ne tubakolere embaga. Abaana bali bakulaakulanye kyotagambika. Embaga yamenya ebitooke. Embaga Eyaffe. Naye bakulaakulanye Eri mu nfuna yaffe. ebitagambika. Naye bali abalala ate mwatuwa onoonyereza ku bannaabwe abalala, simanyi bibaliko kati, abatafumbirwa oba abatawasa. Kati buli lwodelayinga okuwasa oba okufumbirwa, oba odelayinga kukulaakulana kwo, nti ebiseera ebisinga abantu, society erina engeri gyetunuulira obufumbo buno. Eh? Okitegeera? Society erina engeri gyetunuulira okufumbo. Eh? Ng'ebiseera ebisinga buli lwobeera nga toli mufumbo, society erina engeri gyekulabamu obulala. Kakati kiba kirungi. N'ekirala kyenyinza okubuuza oba abantu ba bulijjo, olowooza bapulezidenti bameka bomanyi mu nsi muno abatali bafumbo? Teri wadde n'omu, tekisoboka nakusoboka. Nange awo mba Nabadde noonyere bagagga bameka, ba most influential people in the world, abatali bafumbo. Teri wadde n'omu. Naye abantu bameka abatali bafumbo abali mu mbeera eya bulijjo? Abolukunkumuli tobala. Lukunkumuli. Kakati nali noonyereza mu history wa America, nakizuula nti no mu history wa America yenna mulimu baddemu president omu ataali mufumbo. Ataali mufumbo. Yani oyo? Wali muyita James Buchanan, something like that, mu 1950 mu something. Teyali mufumbo. Teyali mufumbo, senior bachelor omu mu history wa America yonna. Senior bachelor. Kakati kiba kitegeeza Idris. nti nno ebiseera ebisinga woba onoonya mukulaakulana ng'oyagala kubeera member of parliament, bajja kukuba. Toyitawo. Basooka ne bakusekula. Bamafiya bakuba. Eh, bagamba nti oyo atasobola naku talina na maka, talina naki. Kakati society yaffe tugizimbye nti nno obufumbo buno. N'ekirala, omuntu atali mufumbo n'odelayinga okufumbirwa oba okuwasa, naye nga waliwo costs z'osasula. Ebiseera ebisinga ogamba abakazi balya nnyo. Yes, oba muvubuka naye olina sente eza lodge. Ako kaddemu gumu, kaddemu gumu. Omuntu agamba abakyala balya nnyo. Eh, abakazi naye batawaanya. Ng'asobola okusasula inn Abakazi oba batawaanya. guest house. Batawaanya. Kakati gwe olowooza wonoodelayinga okuwasa oba okufumbirwa, abasajja ne batereera? Eh? Wangi maama. Bw'odelayinga okuwasa, abakazi batereera? Balekera okulya. Abaana b'ozaala late, obonaabona nabo paka mu ntaanaayo. Abaana b'ozaala ale b'osobola okufunamu ibula, ogenda okuweereza emyaka gy'ataano ng'olina agavubuka gawe gamaze university, musobola okutuula ku mmeeza ne muteesa nago. Mukubaganya ebirowoozo. Ne muteesa ebirowoozo, ebintu ebizimba. Ogenda okuweza emyaka 55, olina agawala awo gasobola n'okukuggyako obuvunaanyizibwa obumu kubanga ogateeseteese. Naye kijja kitya? Wabazaala mangu. Nze abaana Bosobola okuzaala mu 60s muki, olitayalinze, ostrugglinga ofuna ssente. Naye ebiseera ebisinga buli lwetubeera wano nga tukyali bato, wabeerawo abantu beera babeera mu bulamu bwaffe, batwala ssente, bakutwalira ebiseera. Ate ebiseera ebisinga abantu betuteekateeka bonna abasinga mu famire ze zaffe, ye olubuuka olukula ng'abuuka naye ng'atunula ku famire ye. Tesigamba nti no tetuyamba bantu baffe, naye kyengezaako okugamba, mikisinga okuyamba abantu bo naawe wennyini olw'okukulaakulanako. Tweyanza nnyo, tweyanze.